Ekituufu kiri ki? Ensonga zenalabye zigamba nti mukulu munnange, Ensonga z'omanyi. Ensonga zenawulidde si zemmanyi, zenawulidde zigamba nti mukulu munnange yatega ekibatu. Mukulu munnange bw'atega ekibatu mbu omwana n'akikubamu ekibatu. Kyesikakasa. Okuteekamu kye bamusabye n'akuba mu kikube. N'akikubamu. Okukubamu era biseera biseera mu ntega y'ekibatu eyo. Okukubamu kye kiba kisinga obulungi. Buli muntu ky'aba ayagala bakubemu. Ye mukulu munnange agamba tateganga ku kibatu. Kuba neteeka Yalese ku bukakafu. Anti n'obukakafu obulaga nti yatega ekibatu tebuliiwo. Bwe buzibu. Omukwanyi tumuyina n'omukwane tubayina bonna weebali. Omukwanyi agamba atya nti tannakwanako? Omukwanyi agamba tannakwanako n'omukwana Omukwane. agamba sinnakwanibwako. Kati obanga omukwanyi n'omukwane teboogera, olwo ani atambuza olugambo? Atambuza olugambo ye mwami. Ye nannyini mukwane. Nannyini mukwane. Omukwane asinziira ku ki? Omukwane, nannyini mukwane kwasi Nannyini mukwane agamba. Nannyini mukwano mukwane kyasinziirako agamba nti yagwa mu ssimu y'omukyala ng'erimu audios. Audio ng'emu egamba tusisinkana wa, ng'omwami addamu oli omulala nti ewa bulijjo. Owulidde? Bwe nkibabuuza bo bagamba, gwe bagamba nti mukwanyi, yagamba nti bwe tuba tugenda ku show, emmotoka gye nvuga eya Bizonto, abantu bano ebiseera ebisinga tucommunicatinga na audios. Nti, mba ku steering ambuuza otuuse wa, nti ndi wano, nkusanga wa we twemitinga bulijjo. So tusobola okuba nga tugenda ku show, eyo communication ebaawo. Ebaawo. Nannyini mukwane agamba nti mu audios mulimu ndi omuntu yeerabira wallet mu nsawo, omukyala n'agenda nayo. Olinga agamba wallet yange eriwa nti ngyerabidde ŋŋenze nayo. Era omukwanyi n'agamba, ateeberezebwa okuba omukwanyi, n'agamba nti twali ku set nenkwata, ko twakolera mu bipale, nenkwata engoye zange nenzisuula awo. Kati ono bwe yazinga n'abitwala lumu. Nawudde waliwo yabojjera muka munne. Naye ndaba ng'ate bya kisiru kubanga bw'aba teyafunye lubuto, muka musajja bw'atafuna lubuto, oba okayana ki? Banna. Kale n'abasajja abalangira okuyingirira emirimu gy'abakazi babwe batasobola kukolera business. Naye amukolere group y'aba comedian omukyala tamwagala. Naye ate kati bafunye obuzibu buli bumu. Era emize gy'obwenzi bwe biba nga bituufu, emize gy'obwenzi, kuba nalabye omwami yavuddeyo n'abyogera. Baba ali oyo omumanyi mwakolako naye ku Salt. Baba twakola ku Salt ne ku Simba twakola naye. Omuze ogwo yaguleeta. Yali mwenzimu? Yali mwenzimu. Bw'okiwulira nti ayinza okuba abojjeera, tekikutiisa? Sinza kigaana. Olinayo ku lisiti y'abawala bwe yali abojjeredde b'omanyi? Sibamanyi, naye mmanyi buli kati Koni nale ndaba gwasi yasese. Nsirako omulambo gwa Koni, naye mmanyi Koni mugi. Naye kigambibwa nti mutemu. Koni mutemu, yasalako abantu emimwa, akoze ebikolobero wansi w'enjuba. Bwe kiba nga omwami yakkiriza omukyala we okugenda mu mirimu nga bwe gityo, agume. Ate anaakola ki? Ate omwavu alina choice. Wali basajja bagagga. Awo okubalaga nti omukazi we ayagala mumuggyayo, mukolere business ya milioni 10 omugambe nti ddamu ozungire eri gy'ofuna emitwalo ebiri. But if you cannot establish a business for her, then keep quiet. Ki ky'oba oyagala ekirala? Omukazi ali mu kukola. Mpozzi ng'azaddeyo omwana, ate Mbaba tazaala. Ate obulwadde baserebu abo bazunga. Mbaba tazaala. Tazaala? Naye nga ogwo omuze bwe guba guyingidde mu group gujja kugyawula n'okusiiga ekifaananyi ekibi eri ki, kubanga jjukira wabawo omusajja aba akuwagira nga. Naye gwe mu kunoonyereza kwo wazudde ki? Nze mu kunoonyereza, nedda, teyatega. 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 Kubanga teyatega kubanga eno sino siki size bye bintu bye, teyatega kubanga omukkiririzaamu nnyo. Ekisookera ddala omuwala oyo alina amagezi. Mulimu omuntu gw'ogamba nti bannange tetuganye, ng'embeera z'omuntu ozimanyi, nga si ye muntu gw'ogamba nti aa ono agwikamu. Janti zonto oyo si mmere. Kigambibwa nti n'ono siniya yandiba ng'ayagala omukyala ono yamumusooka busoosi kwe kutaanuula nnannyini. Ogwo omuze sigumanyiiko mukama wange. Aa. Kidomoole. Ogwo omuze bannange sigumanyi. Sigumanyi. Tunula mu kamera ogambe Ogwo omuze sigumanyiiko. Tunula mu kamera ogambe sigumanyi. Ogwo omuze sigumanyi. Ani omunoonya ntalo. Ebigambibwa nti muli mu kiboozi musindika kivvulu. Ebyo Nabiwuliddeko era waliwo eyaŋŋambye. Anyway, saamuzeemu bulungi era nsaba nsonyiwe, ate naawe saagala nkuddemu bwe ntyo, naye buli muntu waddembe okulowooza nga bw'alowooza. Bwe tuba